Regarding the music festival that was here. Then we were called that there is a justice of someone who is suspected to have snatched from a woman. Nze Ssalongo Nyombi Moses. Embeera negudde mu kitundu bukya baggulawo bukya baggulawo ebinyumu bino. Abantu bava gye bavudde ne bajja ku kkubo wano ne babba abantu amasimu ne babatuga ne bakola batya. Kati embeera eno eriwo evudde ku bubbi obuli mu kitundu. Ku kkubo kuno konna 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 bwe wabeerawo emizannyo wonna oba emikolo ku Summer Garden, abavubuka bajja ne bayingirawo, teri mutuuze ayitawo. Era ku Christmas wano twali nga tuli bubi nnyo. Twatula ne poliisi ne tubeera kimu wano nga tugobaganya abantu olwokuba nti buli ayitawo ne bw'oba olina ssaawa bakucunya, bakugatta abantu bava eno babiri neno bavayo babiri ne bagatta. Kati nange mbadde ndi waka neebase ne bankima ne baŋŋamba abantu babiri bafudde. Mbadde era nina okujja ne nkubira DPC era essaawa zino patrol yiiyo ejja. Emirenge embeera eri mu kitundu yeetagamu okwongeramu ku maanyi, Summer Garden eyongeremu security, naffe nga gavumenti twongeremu amaanyi. Kikyamu nnyo okutta omuntu. Ndoza mwe mwogere. Kikyamu nnyo okutta omuntu lwa nsonga nti omuntu oyo kkooti yerina osalawo nti omuntu avunaanibwe. Nze mbadde nsaba abantu bonna temutwala amateeka mu ngalo. Omuntu akwatibwe, atwalibwe mu kkooti, avunaanibwe, ate tuba tufiiriddwa obujulizi obwandibadde bujja. Kati eri abalala basigadde nga twandibadde tubafuna, tetusobola kubafuna. Olwokubanga ono aba afudde tajja tubuulira ani gwabba naye. Oyinza okwesanga tabadde mubbi ng'oluusi bakaanira mukazi. Kuba tetulina kizibu kye bamukute nakyo. Kale abasse si bawagira. Oluyipa omukazi n'akola ki? N'agwekaka waneeno. Naye ng'ekyobubbi wano mu Mukono tukooye kye bayita obubbi, era buli anaakwatibwako Mukama atusaasire bajja kukwako we batyo. Oba okiraba omubbi akomya omubbi azza wala nnyo. Oba okiraba bano bakuba bannaye bano bakomya baagala amasimu, baagala ssente, baagala ki sinakindi batwala obulamu bw'omuntu. Bwe bakusanga tebakulekera bulamu. Oba okiraba bwe bakusanga tebakulekera bulamu. Oba okiraba oli afiiriddewo kakati awo babadde bameka? Kati ono yakyalajana akyali engoye ne bamugyamu ssente batusuna obusimu wa boda wali awo bennyini bonna ne babagoba ne badduka ne bayitaawo bonna bagenzeeyo kibadde kigulupu kiwera bamuwasaako obulala ne bamukubira wali akyaliwo era ye lwakuba tebamukubye nnyo adduse agwa. Kati oli abadde asika akasawo ka mukazi ne bamunywa ne bamukuba n'agwayo bamumaliriza ye. Akyalimu akasambagala naye era naye era sawa yonna naye nga batusuna obusimu tuzeera tuzeera basaha batusuna obuntu mwana. Kati akasawo kabaddemu 14 kati afudde. Kati nno kekamusiza tetubamanyi oba bawo oba bavuddewa. Kasimu naye kasobola okwetuusaako. Kasimu mubaddemu 14 mu kabaaga. Saha abadde yakamaliriza waati oli asikiddewo akasawo n'adduka ne bamunywerawo akati omulambo. Abadde agezaako okubba ne bamugoba wansi ne bamukuba ne bamutta. Naye twakafunawo babiri naye omu tannaba kufa akyali wali waggulu wali eri bakattako omu wano. Abadde akola ki muzeeyi? Abadde ava wano mu Summer Garden. Ababbi babeera awo oba ebivvulu ababbi nga bajja babeera nnyo wali eri. Naye ffe tukola ku babbi buli kisa agezaako okubba tujja kumutta busi. Buli muntu ajja kunyumirwa adde ewuwe. Oli tannafa tumala genda mumaliriza. Oli tannafa baaba akyali mulamu.